Oluganda nantameggebwa, Oluganda nantatembeka lukutuusiddwako Sheikh Hassan Ali Kakule eyagunjukira ogw'okusomera edduwa ku online n'akkakkanya ebizibu by'abantu yonna gye basinziira. Andawoya kigambo kya Luzungu, andawoya kigambo kya Lungereza, andawoya kigambo kya Lunyanyimbe. Mu Luganda nantameggebwa era Oluganda nantatembeka. Obadde okimanyi nti andawoya eyitibwa entanyooma? Entanyooma ddala Oluganda nantameggebwa era ddala Oluganda nantatembeka. Nze Kanoonya Juma, omulangira ow'ebukerekere. Gwe wenna ayagala okuwagira akanyomero kano, sindika ekifaananyi kyo ng'oyita ku +256 751 476190. Oluganda lugundiire ne Ssaabasajja Kabaka awangaale.